Sabe Madubala kasoka tu olugendo lw'okufaango ne lubadde lutya? Wama navude wano nga tugenda kati katufeesole entuufu okuva ku Madubala nga sabe naye bw'owuliriza. Wano nga ngenda ku Fango nikola kolabo na Ali. Kuba yali yaŋŋamba Madubala ofuna akadde jangu tukolemu. Tegeera. Kuba bangi bempadde naye gwe kyali wange sinnakubeereramu. Tegeera. Kati bwe ntuuseeyo wali kisami nga kyamugamba nga bwenjo weni UP musimanyi luliira mu nnyana. Nze ndi weni UP naye alien mwagala ng'omuntu. Nze tonteeka mu byabufuzi byammwe bye mubeeramu. Tegeera. Ne ntuuka wali alien abadde yakayingira geeti n'atandika okunsomera. Kati bamutumye akole sitanti simanyi mukube agende bansibeko omusango. Mbo Bobi Wine yantumye. Tegeera. Ninga nze nagenze ku lwange. Kati mbadde ndi awo Ibulanga ngamba Madubala onoonya tukufulumye bufulumya oba weefulumye kuba gw'oli waffe. Namugamba lindako ate munfulumya ng'omuntu gwe mulabye ejjojjojjozi wano. Mbadde ndi awo ng'akubira ono gundi omuwanvu. Ngamugamba mujje mufulumye Madubala ngize nga mbita byakusaaga. Tegeera. Kati mugamba tebanfulumya leka ntambule mpola mpola. Kati mbadde ntuuka ku gate ne wabawo kino ekivubuka oba bakiyita jjayajja. Nekijjani ekikiwunya akamwe nekijjani kingamba vae naye nga Ibula ye mukaka munejjuliyo era Julia ngambye Madu twetaaga meeting oluvannyuma lw'ennaku obugezi tebagenda jikuwa osiba sente gwe tebagenda kuwa meeting Madubala bwe mpulidde mu audio nga alien yakugamba oyina ebintu byewamwogerako ba ku internet kyali bwe kiti nakeera ku makya ne ŋŋamba nti bwe ntwala engato ewalien baatandise okumbeezaawo nga fala kye nayogera ng'ate mba n'appointment so saagala ntuuke wali ate batandika okuŋŋamba nti omukulu yeebase ebyo nze sibyagala gwe bagambe engato zo ddagala ozitwalira ku emergency lwaki totuulako n'okkakkana lwaki abantu bagamba olimba Madubala abantu bagamba mu comment nti olimba engato z'eddagala otwala otya engatto bakupapire mangu bagambye emergency otutambulence nti wabaddeyo omulwadde oba engatto kyaku nze engatto ezanga me vendor international vendor ziri so encouragement Madubala wakatandika otunda engatto ezitali nnyanule ku waya kizibu okwesiga Madubala abantu abamu abagula Madubala akantu ke wayogerako kokka olowooza kakufulumiza ku Fango ne ba video ziri mu kutambula wonna kankuwulire kabaata okimanyi nti tuli wano naye waliwo ate abali mu kuweereza alien nti Madubala ali mu kuvuma eno obadde omuwambe ate bwengenda era emagere nga bagamba Bobi Wine nti omusajja abadde eri waaliyeni nga akwogerako kino na kino kitegeera ono yekini yatambuza ebigambo ono mwana yantambulirako ngenda kubabejja mwenna ngenda kubabejja maama waliwo abantu abagamba Madubala nti olimba abagamba Madubala nti alimba nga mulina obujulizi obulala okuva ku byayogedde muliwa tesaagala buno bunyo tikitoka buno busami obuzze jjojjuzi bwano butandika okumanyira ame bland nesame nga aluddeko ku TikTok bebamu ku basooka ono yasooka ku Facebook n'emuboola n'agende wa muhanji ng'amulyako n'amugoba kati n'adda wano ku TikTok atufuukidde ekizibu Madu nze TikTok nabalekamu bulesi ne wenjitandika enkya Madu mu weekend
nkuyisa follow nze byantama kunzija zijjayo page zange je creating etuka million ne babijjayo naye nga waka wamwe ababuzaabuza Sami kusaba ojje bendera ya Uganda emabegaawo nga sinava ku live. Gwe oli ku government namba wano njogeredde mu office asikefune ani papa ono Tembe Sami jayo gundi eyo jayo flag. Asame mu Uganda ayina okuba n'ebendera y'ensi ngolole oyo takyali munna Uganda ayina embeera zaali Madubala gwe ne Museveni mu abatali balina Uganda. Nze n'omukulembeze yali ataddeko Uganda waveri gye tuva waggulu temufunako mukulembeze Uganda yange ne kati Sami agenda kulembera abantu oba nsolo olwaki Sami mu Uganda kasiko tuwulize Alien Skin TV Flora ina kyagamba ku nsonga ya Madubala kale nyabo nawe jeba kale Madubala wakyogataagata ebigambo lwadde bakugoba tebagaseemu ebintu bya Bobi Wine naye emisawo zino nga bwotandise obigatamu. Ono ngamba ono nange ngamba gwe Madubala weetereeze kyembagamba omuntu bw'abeera mukwano gwo yadde oyagala Bobi ne Alien omwagala naye wali tosobola kuvaayo n'omukolera live n'otandika kumukuba ate ke kaseera ke kamu n'okwate kubo n'ogenda wuwe because wamukubanyi oba oyagala abaana bagenda kuta video live zonna zewakola because twazipostinga kati zigenda kubamu zitambule twebuuze tulabe ani mubi ani mukyamu oyo okutandika okunenya Alien Skin mukoowu mwamukubira bwereere nga ani yamukuba wakola live videos abaana ne bajja ne bakomplainga ne bagamba Madubala ekyakukola ku live bazipostinga tetwakukwatako ne tukamba katumuleke nga bw'olaba yanneetega ebifaananyi ebyo nejjuuka olyasanga wano kusula moto vidiyo zigenda kuvaayo vidiyo zigenda kuddamu ziveeyo buso kikuteesaamu erinnya lya Bobi Wine mu nsonga zo ne Alien Skin. Bobi Wine abigiramuwa Alien bw'abadde ayingira geeti aŋŋambye abanuupu bamusindise mbu tulwane naye Madubala fuluma abanuupu baleka bamusindise tulwane naye mbu bagambe nti tumukubye tetugenda kukoonako yadde abanuupu ye Bobi Wine era musajja yamala oyogera n'ejja banuupu kisoboka n'okuba nga Madubala Abtex abadde akufindise Abtex si wanuupu wagamba banuupu tibategeeza Bobi Wine nze sikoleganangako n'abo basajja kati lwaki leero olidde akakola ku live nga Alien Skin yakkirizibwa okkalya yekka nyabo soko sirikeko kantereze Madubala olaba kabaata soko uje kabaata kamba terezeemu katono Madubala kankuterezeemu katono olaba kabaata wanuuku kabaata kuwulirawo wanuuku naye tekyamugana okusigala ng'akolagana naani ne Alien Skin mugenda ne muzzaawo ne mudda wano ku social media ne muvuma abantu abemubadde nga mikwano gyamwe nga babasembeza ne mukwata entalo zammwe kyekyo kye twali tubagamba tetwagala okugimixinga n'abantu ba bulijjo kati ensobi gyeweesawo zino kati nga baleeta abavuma ng'oleeta maadu ulira n'obo bwalisigadde ng'oliwanuuku n'osigala ng'okwatagana ne Alien Skin nga tolina naye buzibu bwonna ng'atomuvumye mwalisigadde nga muli kyekimu ekifo kyekabaata kyayimiriddeko nze kugambye ate muwagizi wa Alien Skin enkoko nkwate ettooke nkeera ku geeti oddayo ku Fangone kabaata nze nogwolikeera ku makya n'ogamba kati munera nkwata enkoko kati ogera kuddayo ku Fangone
ngame ngena kwate ettooke enkoko seggwange ennungi obulungi mutwalire mugambe mukama wange owa Fangone atudde Fangone owakakoola akulira akakoola kuleetedde ettooke lino owuute ne ku ssupu lwaki kiwaamuko ennaku noddayo wayiseewo ennaku ate ng'ennaku nti wazaati oli muganda wange mutyako ki wamanyi gye tuvudde n'aliyeri mwe mumulabidde wano tonnasooka litwala wange ewuwo nga mbyagaza ki naawe onyambye eki wali onyambyeko ki jasi Madubala kasiko yeetondera eggwanga yeetonde tuwulire oyo Madubala bagamba wetondera eggwanga okugendayo nga tebakuyise weetonde okwetonda nsooka nadduwa kuba si musamize si musiraamu si muprotestaani si mukatuliki talina yadde eddiini naye mukkiriza kiddemu naye mukkiriza n'obukkiriza toyina kuba tosobola kuŋŋamba nti obukkiriza olina nga wajja wano tewagenda nakulaba kibanda mu Fangone wayitawo buyisi paka Kenya ne wano kubeera wano ndi musajja atambula amawanga mba ne purogulaamu kati lwenzijje nakivubo nga 31 lwengendo olaba aliyo miskin ntambulira ku purogulaamu kuba sibeera mu ggwanga limu kujja Uganda temwali mu purogulaamu zakulaba aliyo miskin yadde Kabaata naawe najja lwakuba wali kuki ku purogulaamu yange nga nina omulimu gwe njagala okuwa ogusooka gwali gwama mafiina n'otyamu amayembe naye kankusabira ozaleyo abaana abawera 3 ojja kufuna obuvunaanyizibwa tugende mu maaso Kabaata neyanziza n'oluzaalo ndwaniriza nk'oyo Kabaata weesonyiwa ensonga z'oyo Madubala sitaani kitegeera ani sitaani Madubala ani mwe ba Madubala mujja kufa bubi n'abantu mu komenti Madubala musango ky'omunene gwe wakola baawe kibanda wamukola kiki kibanda watukira okugoba mu maaso ge wabaawo ensonga enkulu kitebo gye wakola gwe tugende ne Saala naawe oyagala kusaba ki tutandike bwe tuti audhu billahi minash shaitani rajim bismillahi rahmani rahim subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad bismillahi tawakkaltu ala allahi wa la hawla ولا قوة إلا بالله بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله أي الله نكسبو توسى سامي أبدا لسواني بلي أليسواني نكسبو توسى سامي أفمو موكي أجمو Fangone oba mwene yupi nkusaba otuuse sami alekerawo okukola ekibiina ekyo kyakola ekya supu kuba abantu tebakyawuuta supu balya mmere supu tatakusa nsaba otuuse sami ave gyali mbuwaŋŋanguse ajje abeere mu ggwanga lye nsaba otuuse sami omuzze ku siteegi bambi twali tumuminsinda nsaba otuuse sami bambi omuwe ensigo ey'okubiri kuba ensigo emu tesazaala mwana mulala nsaba otuuse sami enjala ziddemu zimere nga bwe zaali n'oluba lutereere allahumma amina nsaba otuuse Kabaata alekeraawo okugamba abantu nti Madu mubi ng'ate ye mubi gyendi Kabaata nakola kibi Madubala sebo zetompaayiriza sinze nkugobye ku Fangone Kabaata wakeera ku makya n'oŋŋamba simanyi Betwini eyagala kunsayininga bwe natuuka ku Betwina n'onkuba olukokola gwe kennyini n'onfuuyira
N'abannayuganda lwaki okufuuyira kutya kwotegeeza so otumye live y'abantu bakulu okufuuyira kikwotegeeza like ekikono ababetubira be banoonya abantu tebatwalayo batwale bo be beenoonyeza abantu Madubala mu ntalo zino yandizirwanyi n'atakulembeza nnyo Saala kubanga Saala ya leero tuli mu ggwanga lya Uganda ng'abaseeki bennyini bamali y'obusiraamu ne bagitunda olaba abaseeki bammwe batunda emaali y'obusiraamu gw'ataalye mwali y'emirukwe okozesa bubi nnyo okukulembeza eddiini kuba bwe tubadde twesiga tuli mu nkaayana kati batunda emaali y'obusiraamu kati kiraga Madubala walidde mwali y'emirukwe naye mwetereze mwetereze Madubala ulira wamma ate ebyemizikiti nsimanyi okutunda emizikiti zigirawo Madubala atubuulire ki ekigenda okuzzayo ku Fangone gye bakugambye kati kola ki musajja agambye atya Julia ngambye Madubala kakkana ensonga tugenda zikolako Ibula ne mugamba olaba Ibula mwana ene enfuluma yaje munfulumyamu wano ndi Bulandi mubanga abantu abagamba nti oba sibeerangako muntu munnamwe kikyenkoze ekyamaanyi kyakibandaanyiize nebuunya aliyeni obusungu gyabujja okuŋŋamba nti fuluma kubaawo mbadde nnyingiranga waka Kitabi alina byayogedde mu vidiyo tulina bituwulira ng'ayogera alina byayogedde naye waliwo abantu kati waliwo abali wano ku live bagenda mutwalira ebigambo babijja wano ne bagi kati waliwo agenda okukola live babijja eri babireete eno kati babijja Madubala olimba Madubala togamba kwa kaunti yo toyinayo vidiyo ng'oyogerera aliyeni amafuukuule togirinayo okimanyi gwe wennyini wakola vidiyo n'ogamba mbuno aliyeni simanya wamugamba nga tukole bwe tutinga bwakuwanvuya bwegamba linda kuba wali omubalira bizinesi ki wogamba aliyeni tayamba togikolangako eyo vidiyo etya teweebuzabuza Madubala sawa zino ne kwa kaunti yo vidiyo gyeri nga gwe nyini obyogera n'okola vidiyo n'ogamba aliyeni walinga omugamba simanya oba n'oleeta ddiiru tebayamba simanyi n'akuwanvuya biki kati mwemulowooza mugenda wa aliyeni nze munsobera oli muyimbi aliyeni muyimbi mwe muyina kulya ku busamambiro bwe muba mumukunyeeko ne waba kuwadde pulatifomu eba emala bamukubye genda ate aliyeni osanze kanyize nga Madubala kambuzeemu ku bigambo biwayogera obadde ononyeyo ki nanga nsobedde oyogerera omusajja ebigambo ate ozungira ewuwe muyimirire ku mazima bw'oba oyagala olibeere oli kitegeera si byakuva eno buno owaanawaana ate eno bodde eno bw'ovuma oyo si kyaliiwo omwembona ey'omutwe agambye agenda kuddayo agambye agenda oyina ne vidiyo endalajuzi Madubala tozunga n'ettooke oba yaddi naku zino n'ogamba bayizawo erabika nampya mbubajjo abitexi ne aliyeni sikini ne balamu bali mu bagatta bonna be bamu olw'okuba ataddeyo nkwakyo festival Madubala aliyeni sifala ate buli vidiyo neyita wano ku TikTok ne bweberako likes 3 trust me aliyeni agiraba ate soko sirike ate Madubala sirikako naawe oyogera nnyo naawe yiga sirikako watuta maddaala anti wuliriza kyenkugamba wuliriza byenkugamba ate mba olinga ebimere by'embizzi ne wano sookuvuma ze baŋŋamba yekigambo ate kati ffe tuli balala nnyo mwe baani ffenna amma wuliriza kyenkugamba Madubala wavuma aliyeni oyogera ebigambo bingi obadde ononya kyewa aliyeni ze kyenjagala omumanya aliyeni atali mwana wa nnyoko famire yo tomanyi gyeri tompuliza ebyekika by'ono omusajja byakuyita nedda tompuliza wuliriza sinisobola kuwuliza jasi kyembuuza okwadvisinga munne nedda nti advise bamukubye genda kale obadde ogenze ku advising ate gwa advertisement temuddamu zungira w'abantu gye batabaagala omuntu wamuvuma bingi n'oyita sikuwuliriza ku kikale
ozungazunga amagulu gakulinga mikono simanyi oba ganaakutuusa ne mu Desemba kati gwe ngamba gwasooka okulaba lyeni yogera amazima nga totya bakadde babakugendako n'abakyala nedda kati kyembuuza gwe yakungamba nti kuggwe nanga ndi yasooka okulaba lyeni nze kati olinga ebimere by'embizzi amayogera Justin kakati ono yigali eri akubakuloka kati yalabe nandi naye tagenda we batamuyise nze kati kankufulya bino ebigambo nze awo sikonkona nedda toddamu zungira gye bataku nze omulama gwezeese wano wuliriza toddamu zungira gye batakwagala nati era yensonga lwaki bakufulumiza nedda yensonga lwaki bakufulumiza blood kale gwe yatuukirira ennyo atalina mpewoza kika lwaki bakufulumiza Madubala oli muntu mukulu okuze naye simanyi obo bagamba mbu obukadde magezi nga wakula nago naye gwe gaalaga wakomanyako nati oli muntu mukulu okuze naye tokkiriza tosobola zungira gye batakwagala kati noova eri mb'ojja oli ebikoola gwe bikoola bikusinga n'ebbeeyi komanyoko otuuze nga tokumi okuva lennakulaba kyogaa kapita otalinnya buli kadde obane nga tosatu gyotunda ng'osuubulawo endala toŋŋamba bya kidongo bye nati bw'atunda eno ng'azzaawo endala kapita otalinnya tekuba magobako manina tolituuka wendiyiga tolina wooli bwe baba nga bakyasobola okufulumya mu geeti y'omuntu wuliriza bwe baba nga bakyasobola okufulumya mu geeti y'omuntu saagala ntuuke wooli nze sivumwa bwe baba nga batuukawo be bafulumya nati nvumya abantu bangi ani gwe wali ondabye nga nfulumya gwe wali ondabye wawe sigenda gwojja kudda n'ebino ebikazi ebyayika amabeere nga bagayolera mu mabaafu ovimba emboya nze Madubala toddamu kuzungira wali yeni gwe madafaka ate nkugamba bino ebigambo nga ndi siriyasi toddamu zungira wali yeni oyo mukazi wo gw'olina yayitamu ebyokoola toddamu zungira wali yeni tetuli ku bakazi buno obudde toddamu zungira wali yeni nkiddamu toddamu omutwe gukulinga esepiki ozungira ku bantu ndaba omutwe tegulina sheepu wena totegereka emimwa gikulinga lugali nga gwozungira ku bantu nga yebasaata naawe aliyebasaata mulabe Madubala oli mubi oba mbeera yembi nze kyoko mbulire kubanga totegerekeka ulira nebazunga n'obusuwaani kati ndowooza olwokuba yawulidde enkwakyo festival abadde agenze ennoonya byanayogera bamukubye genda Madubala lwaki abantu obatya